abadde bajaguza emyaka 5 Bebe kulu wano wesobola okubatenga asabira abayimbi bannayuganda naye bazza abawagidde Juliana Kanyomozi abawagidde ba B2C azawi bonna n'agamba nti kwatigane wamu endongo endisobola okubatenga tugitambuza. Bebe kulu abadde aludde ng'endongo tannagiddamu kati nno weyagiddemu ng'alina wakayimba ako Boss Lady n'obuyimba obulala obusobodde okubatenga butambula. Yabadde bw'ati ng'agamba I'm happy that all the people are here and we are back to life after COVID time. These are one of the few times that Bebe Cool has performed. I'm yet to really perform, but I'm so grateful that you guys can turn up. Now, we've got sisters and brothers having concerts everywhere in Uganda. And my message to you tonight, and this message mainly goes to the media. Mugende supporting abayimbi ba Uganda. Go and support everybody. Because we are tired of working so hard without support. Okay? First I have to thank you. Abagenze wa Juliana na abagenze B2C na abagende wa Mwala wangu wa songs ani Azawi. But let's keep on the spirit, because that's what will encourage our sisters and brothers to make it where we want it to. Bebe kulu na wategeeza nti olunaku olwaleero postize n'ategeeza nti muwagire nnyo Fikfa Mike alina concert olunaku olw'enkya ku Africana. Wano no Bebe kulu ategeeza nti Abanigeria tetuyinza balwanyisa bamala olw'ensonga nti balumbye Nigeria, balumbye America. US bagimazeewo akadde kano be bayimbi abaliko tulina just bakopa bukopi naye nga Abanigeria tetulina kye tuyinza bakola mu ndongo. We don't want to complain with say Nigeria. No, they are playing their game right. We only need to up our game. So when we upping our game, we need to up the game with you and we, the audience and the artists. We need to up the game. We cannot keep blaming Nigerians. They are doing their part. So let's do our part as Ugandans. Let's love our music and let's support our artists. I love you so much. Okitegedde Bebe bw'asobodde okubatenga ategeeza tulina kubatenga tuwagira abayimbi baffe naddala media yo bw'asobodde okubatenga agamba be balina okukiteekamu ensonga eyo era akubiriza abayimbi obutaddamu kulwanalwana ebibuuziboozi ebyokulwanalwana emboozi eggwewo tukube endongo Abanigeria tubajjewo kale. Mulekerawo kwejevuna mwekuba buli kiseera mulwana muyombera ki muyombera buswazi. But let's learn how to live like the successful people. Abanigeria bewagira ffe tuliyo n'otubalwanyisa kati nyinza nti okulwanyisa abasajja abali mu America nga bagisazeeko. Instead tulina kubayigirako. Mukitegedde? So support the DJs, support the MCs, support the artists. Ekintu kyaffe tukisubiye bwe tutakisubiye teri ajja kikola ki? Teri ajja kisubiya.